President Yoweri Kaguta Museveni wamu ne General Muhoozi Kainerugaba byongedde ddala okubeera nga byonooneka. Sokoolize katini tumale tweyongereyo. Kkooti y'ensi yonna omusango egusazeeyi era esindise ekiwandiiko kye bayita arrest warrant ku President Yoweri Kaguta Museveni, Prime Minister Nabbanja, Speaker Mongi wamu n'akulira akakiiko k'ebyokulonda. Okay, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni wamu ne mutabani we General Muhoozi Kainerugaba waliwo ICC leeta limu kubeera nga etambuza eraga nti no bali mu kubeera nga banoonyezebwa era bafulumiza arrest warrant ebakwata kasita bafulumye ki kasita babeera bafulumye eggwanga Uganda. Bino njaga tugiwa obudde mu Uganda ali eyo sokowulirize ongambe byaddala gwe olowooza ICC esobola okuyamba Uganda oba bye bino His Excellency Robert Kyagulanyi bali mu kubeera nga akola mu nkukutu eyo Uganda bye batamanyi kubanga abasinga badde beebuuza His Excellency Robert Kyagulanyi yalagawa. Sokowulirize omukulu nga bwekunyonyola tumale tuyongereyo n'ebirala maaso awo nkugambye Dr. Kizza Besigye naye yatutte General Muhoozi mu kkooti. Video mu maaso awo girina okusaaga nga biyita ku mutimbagano gw'ensi yonna. Jjukira social media eriwo okutunda life y'abantu. Njagala wekkaanyi kkooti y'ensi yonna omusango egusazeeyi era esindise ekiwandiiko kye bayita arrest warrant ku President Yoweri Kaguta Museveni, Prime Minister Nabbanja, Speaker Mongi wamu n'akulira akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Byabakama. Warrant yafulumye dda, somako waawo oba ogende ku Twitter efulumye. So balina okukwatibwa bozesebwe kukitta bantu, kibba kalulu n'ebisigadde byonna bulijjo tukirinda nga kijja kutu. Alright, nga letunaba kugenda mu bya Dr. Kizza Besigye okusibisa oba okuteeka oba okutwala omukulu General Muhoozi Kainerugaba mu High Court. Omukulu amanyikiddwa nga Honorable Teacher Namboze avuddeyo n'atabukira President Yoweri Kaguta Museveni n'agamba nti no ebyaddala olunaku lw'ejjo yeyisiza bubi nnyo n'atarecognizing omukulu Dr. Kizza Besigye nga yamubeererawo mu nsiko. Omujjukire bulungi nti Dr. Kizza Besigye yava e Kenya biseera ebyo ebya Bush War, ate abakulu bagamba nti no yayamba nnyo abajaasi abo okubeera nga bakola ki bafuna obujjanjabi. Kati bano basajja bonna imagine olunaku lw'ejjo buli omu yabadde awaana abalala naye nga ye tebamuwanye. Kakati weewuunye Kizza Besigye yali mu nsi naye mu bahirozi ba Uganda takolaki taliiko naye nga yava Nairobi. Dokita Mulamba yali addukidde Nairobi ng'akola mu ddwaliro lya Aga Khan ne bamugamba nti waliwo okulwanirira eggwanga n'aleka emirimu gye n'ayingira ensiko najjanjaba abasajja abo bonna be yajjanjaba bazira ye eyabajjanjaba si muzira alina mukomera ku misango egitalina gye giraga naye asibiddwa etasobola na kufuna ddagala kwejjanjabya buki bulwadde bamukyomera buli kimu. Kakati olwaleero abantu betuserebuleetinga nga nti bebazira Mwami Museveni singa avaako tunasigala tukyabaserebuleetinga nti bazira. Kakati buli ligimu ejja ebeera n'abazira abaayo. Oba otabeera n'abazira be, Museveni alina ababe, oba oli awo naffe tulina abazira abaffe. N'olwekyo olunaku luno ne lufuuka nti terukyalina maki makulu kubanga tulemeddwa okukanya. Kyova olaba online oli agamba nze maama wange ye muzira wange, nze taata wange, kumpi efuuka maazi azidde oba kubanga bamaama kirabika bamaama ffe tusinga obuki. Ololaba abawala bange bano bazze ne bagamba nti afe Namboze gwe muzira waffe. Wegamba nti bannayuganda tetunnakanyiza ddala ani muzira era okubeera omuzira okola ki? Omuzira yali badde talabwalabwako. Alright, nga tubitadde ku mabbali omukulu amanyikiddwa nga Kansi Namutebi avuddeyo olunaku olwaleero n'atabukira judicial system ya Uganda yonna okuvaayo n'eraga bias eri omusango gw'omukulu Dr. Kizza Besigye. Mujjukire bulungi nti Dr. Kizza Besigye olunaku olwaleero yasazeewo naye n'agamba katwale General Muhoozi Kainerugaba mu kkooti oluvannyuma lw'okubeera nga claiming nti no ayagala okukola ki, ayagala kumu executing, ayagala kumuggyako omutwe. Nkugambye vidiyo eyo yasobodde okubeera nga egenda viral era abasinga wali ku X basobodde okubeera nga abagiraba. Kati njagala osooka owulize Namutebi ng'agezaako okubeera nga akunyumiza ku biki ebigenda maaso mu musango gw'omukulu Dr. Kizza Besigye. Batana subscribinga kali kajja mu personalize okateeke mu so latest updates nga zino ozifune mu budde. Personally, I'm yet to recover from the shock
that I suffered while appearing in the Dr. Kizza Besigye treason case court yesterday. Justice Baguma Emmanuel ordered that the first witness to testify against Dr. Kizza Besigye and Haji Obed Kamlegaya be brought to court after tomorrow, that is 11th June 2026. Now, what shocked me and everyone that was in case is that the law talks about the defense team being given ample time to prepare themselves. But here we are, Baguma has just given a day to the defense team to go through the 800-page evidence submitted by the state, analyze it, discuss it with their clients who are in Luzira prison. Baguma has just given a day to the defense team on top of the 800-page evidence submitted by the prosecutors to go through a 7 hours long audio, which was also presented allegedly as evidence against the accused. Now, ladies and gentlemen, is it really possible for the defense team within a day to analyze, read, interpret 800 pages, listen to 7 hours of audio, and then discuss it with their clients? Of course not. That is not possible. Under normal circumstances, or how the procedure usually is, before the trial begins, the assessors and their credentials are supposed to be presented to the defense team. Now, that one also has not been done. Now, yesterday, as the judge was blocking the lawyers from presenting their case and defending their clients, Dr. Kizza Besigye decided, as a man, of course, as a fighter, to present the case himself. When Dr. Kizza Besigye started submitting, Justice Baguma stormed out of court and didn't even give Dr. Besigye time, to make his case. He didn't even listen to him. Now, in this court, Baguma spends the biggest percentage of his time quarreling, exchanging, and intimidating the defense team. So, ladies and gentlemen, as PFF, we are not simply going to watch as Dr. Besigye is being tortured. We are not going to simply watch as Dr. Kizza Besigye is being unfairly treated in Baguma's court case. And therefore, tomorrow on Wednesday at 10 a.m., we are going to gather at Katonga, our PFF headquarters, and pronounce ourselves on the next course of action. Please be present. Alright, nga tubitadde ku mabbali ndowooza kanso namutebe mwamulidde bulungi nnyo abaana b'enkyukakyuka bagambye nti no baagala okulumba ekitebe kya National Unity Platform abadde beerimba okubeera ba National Unity Platform bavuddeyo ne bababulaabula era information video hino gikukuleetedde. Njagala kumanya birowoozo byammwe mu comment section. Mulowooza n'omukulu analyst mu National Unity Platform abyeyogedde gye biri oba just abaana ba NUP bali mu kubeera nga bekwata ebisubi since balabira ddala nti no gye tulaga oba gye tugenda si bye twali tukoze eki si bye twali tubaze. Video ino soko gyerabiddeko. Bw'okimanyi waliyo omuntu ayagala NUP eyo okuzama nga talinnyanga na kavule nga tamanyiyo naye nga ate NUP ajagala nnyo. Si buli ayagala NUP talina kwambala kyambalo kya red, si buli ayagala NUP talina kwambala kakofiira, si buli ayagala NUP talina kusiiba ku kitebe kya NUP kavule. Waliyo abantu abagala NUP nga tamanyi nakkubo ligenda kavule naye nga NUP kwata va. So n'olwekyo mukakanya akajanja kuba mwe tukizudde ne NUP yennyini temujagala mwali mwagala kuyisaawo byammwe. Kati so n'olwekyo omuntu alowooza nti ekibiina kya NUP togenda kujja otakuleko butakuza omala okijja oba olimba. Ekibiina kya NUP ssebo olwazi. Omanyi kibayita olwazi. Olwazi kye kintu ky'okubako embazi n'ekutuka. Ekisooka NUP yeetolodde Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu. Waliwo ensi gy'omanyi etali mu bawagizi ba NUP. NUP erina abantu abajagala nga bo bajagala ku mutima gwabwe nga tebajagala kuba balina bye baagala ogifunamu. Bantu bangi bagala NUP nga tagenda kwesimbawo, bantu bangi bagala NUP nga tebagenda muwayo n'akasente wabula nga yayagala kibiina kye kubanga kimuwa essuubi.
NUP eringa bolaba eddiini omuntu bw'aba ayagala eddiini ye gwe ne wonogyogerera ebifaana bitajja sigala nga akkiririza mu ddiini ye tosobola kana makyano ogaa nti ogenda kwogerera obukatoliki nti obutamya abakatoliki tosobola kwogerera bulokole nti obutamya abalokole tosobola kwogerera busiraamu nti obutamya abasiraamu kati NUP bwetu bwefaanana kati omuntu alowooza nti ogenda kujja oyogera ebigambo mu kamera mbw'osaanyaawo NUP gwe weesaanyaawo gwe njagala otunuulira abantu abaziba wandira NUP ebigambo ebyo kati okuva NUP bukyanga ebeera bonna basibidde luddawa ye bannaye lwaki mulowooza nti ekibiina bwe kiba tikikuwadde kaadi nti olina kutandika te kubeera mulabe waakyo nti mumulwanidde ebifo nga temunaba na kutuuka gye mulaga mulowooza singa mwayi Museveni ne banne nga bali mu nsiko basooka kulwanira bifo balizze mu buyinza naye bwokana makyano otugamba nti ovudde mu kibiina kya NUP ng'ebbanga lino badde otugamba nti oli wa NUP ng'era otugamba oyagala NUP essaawa eno nga gwe ogikuba eveewo otukakasa otya nti obadde ng'ogyagala Sulaiman Kidanda yali musajja w'amaanyi nnyo mu NUP nga y'omu ku bateesiteesi b'ekibiina naye omwami we batuuka ne bamumma kaadi ne bagiwa mwami Segirinnya yafa Omukama Katonda amuwummuze emirembe naye Sulaiman Kidanda nali manyi nti agenda kukola ensasaga ekyasinze okweya obulabe ku kibiina Sulaiman Kidanda yandaze nga n'akalulu akabadde abadde atambula n'ekibiina kati mwe ki kibalowooza nti mwagala Kyagulanyi ng'ate bano be yateekawo bamuyambeko mu mirimu gy'ekibiina kuba tasobola kitambuza yekka ate be mwagala okusigukula mugyewo kyobulabe ebiseera ebisinga nti fe abanaakyukakyuka abadde asitulina bifo bye twegwanyiza olina sigala awo nga tolina kifo naye omuntu yenna bw'ofuna feeling n'ogaa nti njagala kifo bwe kiti owunziko ovudde ku mulamwa kati oyo mwana Daily City yali mwana ng'ali solid nnyo ng'omulaba be bamu kubanda ku bankyukakyuka b'oleeta b'ogamba nti ono omwana ali gumite naye kati olw'okwegwanyiza kaadi yawunzise kati avudde ku mulamwa naye nga Daily City olowooza nti waliwo agenda okukusemeza naye ne ba NRM erina kyegenda okuwa bagenda kunyeresa bunyeresa nga bw'olaba ssaanya era biggweera awo ogenda wunzika ng'oluusi oba olina abakuwaga nga bakulesse mu bbanga bakusibire bwereere kuba mwagale mugano omuntu agenda kuvaayo eri nga temumanyi namumanya ng'ayagala bwagazi kibiina nga NUP aleete balooya bakube mu mbuga z'amateeka bagaye leeta wino ku kintu bwekiti ne bwekiti ky'obadde oyogera ogenda mmuleeta okakasa mwe mwagala ekibiina kisaane nga ate mugamulumirirwa bali ate abali mu kkomera ate babalaga nti bakyali gumite ze ndowooza baganda bange muyisewo we mwandikomye